إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بكدبا غبيبتيوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتغنب الله من قرآن كتيوا سورة العنكبوت: إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له. ناتغنب الله عز وجل: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. نغنب الله سبحانه وتعالى: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. bakadeba nga bebitiibwa tumwebaza nanyini buyinza Allah azza wa jal oyo atulekeddewo entunnunsi zaffe nga zikyasobola okuba nga zikuba, era tumwebaza Allah tabaraka wa ta'ala eyatuwa obusiraamu ng'ekyengera n'abeera nga yabutwagaliza subhanahu wa ta'ala. Tumusaba Allah tuwangalize obusiraamu bwaffe obwo tuwangalireko. Allah tabaraka wa ta'ala tumusaba tunyweze abeere nga ayisa wala kyonna ekisobola okujja nga kisobola okukoona ku busiraamu bwaffe ne bwonooneka, kubanga obuyisiraamu kyekirabo kyokka omuntu Allah kyasobola okumuwa n'abeera nga amuwadde ekirabo. Abantu bangi bwe babeera balowooza ku busiraamu tebakiraba ng'ekyebbeeyi, basuubira nti kintu kiri awo si kikulu. Naye nga bwe mbagamba bulijjo bannange, abantu bagenda kutegeera obusiraamu nti kyali kikulu nga bavudde embulamu buno obwensi, ne bategeera nti tewaali badde kisobola kubawonya obuzibu obungi bwe bwolekedde okugjako obusiraamu. Bannanga b'ebitiibwa, ennaku zino ebintu tebikyategeerekeka, ng'olwaleero kyangu kya muntu kukeesa nga musiraamu ne bugenda okuwungeera ng'akaafuwadde. Ng'era omuntu bw'asobola okubuwungeeza nga muisiraamu ne bugenda okukeera ng'akaafuwadde, ekyo kyongera okukakasibwa ekigambo kya Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kyagamba nti badiru bil a'mali saliha fitina. Temukeerewa bannange, mwanguwe musaayirire mu kukola emirimu emirungi, waliwo embeera egenda okujjanga ejjuddemu obuzibu. Yagamba nti kakita ellayli mudhlamin, mbeera egenda kubeera nga boolaba ekitundu ky'ekiro ekikutte ekizikiza. Yagamba nti nga yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Yagamba alayhi salatu wassalam nti okumanyanga ebintu bigenda kubeera bizibu. Omusajja ajja yusbihu rajulu mu'minan, musajja ajja kukeeranga nga mukkiriza ajjudde obukkiriza. Wa yumsi kafira, bugenda okuwungeera nga kafuwadde. Wa yumsi mu'minan, ate omusajja abuwungeeze nga mukkiriza. Wa yusbihu kafiran, bugenda okukeera nga akafuwadde. Yagamba nabbi nti kigenda kubeerawo gyekyo yabi'a dinahu bi'aradin min ad-dunya, omuntu ng'awaayo obusiraamu asobole okufuna ebirungi ebyawano ku nsi, asobole okugula emmotoka, asobole okuzimba ennyumba mbu, asobole okwambala obulungi n'okulya obulungi n'okusula obulungi, byagenda okuvaamu enkya ebyo akwate eddiini agiweeyo mbwafuna ebyo. Mbaka yagamba nti ekyo ekiseera kijja kujja.
baganda bange bebitiibwa ennaku zino twafunye ekizibu ekyobutajjukira nti Allah tabaraka wa taala yenna nnyini buyinza ku buli kintu kyonna. Ekyo ne kiwa abakuzi b'ebinnyo abafere abayaaye ne bajja ne bayimirira mu maaso g'abantu okubasuubiza nti basobola okubawa buli kyonna ekyabalema okutuukako, omuli okubawa obugagga, omuli okubawa ezzadde, omuli okubayisizaamu enteekateeka zaabwe n'ebirala. Ekintu ekyo bakikola nga bagamba nti balina enkola ey'enjawulo etali ya bulijjo, balina enkola ey'amaanyi eyeyambisibwa amaanyi nga si ya bulijjo. Abamu beeyogerako nga bwe bali abalogo obulungi balina empewo, abamu beerimbika mu nzijanjaba nga ya busiraamu, wa maadhalika nga tebalina busobozi ku ekyo. Kati olw'okubeera nti abantu beerabira nti Allah tabaraka wa taala yalina obusobozi obutuuse ebyo byonna ku bantu, abantu bonna ne boolekera ekkubo ekyamu lye basuubira nti mwe bajja okusobola okuyita okufuna ebirungi. Baganda bange bebitiibwa, nze waliwo ekintu bulijjo kyensinga okwewuunya, nesaba Allah tabaraka wa taala akiteeke emifuba by'abantu bonna babeere nga bakyewuunya. Kyekigambo ekyayingira mitwe gy'abantu ne balowooza nti omuntu okubeera mu nsi n'abeeramu nga mulamu ateekwa kubeera nga mugagga. Bannanga omuntu osobola okubeera mu nsi nga mwoli ng'oli bulungi ddala naye ate ng'oli mwavu. Abantu bwe balowooza nti okubeera mu nsi kikwetaagisa kubanga oli mugagga era kikwetaagisa kubanga buli kyoyagala okifuna, kati bangi tebakkiriza nti obusiraamu kyetaagisa okuba nabwo, wa maadhalika nga tewali kya bugagga kisinga busiraamu. Baganda bange ekyenjagadde okubajjukiza olwaleero kubategeeza tewali yenna alina busobozi busobola kumalira muntu kyetaago kye mu nsi muno. Taliyo. Tewali muntu yenna alina busobozi bumalira muntu kyetaago kye nga Allah takkiriza. Taliyo. Ebintu byonna bye tufuna mu nsi muno ebirungi n'ebyo bitambulira wansi wa kugera kwa Allah tabaraka wa taala na kwagala kwe. Buli muntu yenna yeetaaga okufuna obulungi n'okuba obulungi mu nsi, ekyo oteekwa okuba ng'okimanyi. Tewali muntu asobola kuwa bugagga nga Allah yakuwandiikako nti ogenda kubeera mwavu. Taliyo. Ng'era bwe kitasoboka muntu kufuula mwavu Allah nga akuwandiikako nti ogenda kuba mugagga. Taliyo. Yagamba Allah mu Qur'ani ekiri mu suratu Al-Ankabut aya ey'17 yali ayogera ku bantu abalina entegeera ng'ey'abasiraamu b'e Uganda n'amawanga gasigadde gye balina, nga balowooza nti waliwo enkola ey'ekirogo esobola okugaggawaza omuntu. Yagamba Allah nti inna alladhina ta'buduuna min duni llahi awthanan wa takhluquuna ifka. Abasajja bano baabumbanga amasanamu gaabwe ne bagassaawo ne batandika okukunga abantu okusinza n'okusaba amasanamu ago nti gagaba emikisa, gagaba ezzadde, gamala ebizibu, gagaggawaza abantu. Allah yagamba nti inna alladhina ta'buduuna min duni llah, ebyo bye musinza ebitali Allah tabaraka wa taala, awthanan, masanamu, wa takhluquuna ifka, n'ekyo ekikolwa kye mukola ekyokugateekawo mukola ekikolwa ekikyamu ekitali kituufu. N'agamba Allah azza wa jalla nti inna alladhina ta'buduuna min duni llah, byonna bye musaba ebitali Allah tabaraka wa taala, la yamlikuuna lakum rizqa, tewali kifuga riziki yammwe. Nagani fabitagu inda Allahi rizqa, buli muntu yenna yeetaaga okugabirirwa kunenyewa Allah tabaraka wa taala, wa abuduuhu, mumusinze Allah tabaraka wa taala, washkuru lahu, okumugattengako n'okumwebaza mukimanye tuwa ilaihi turja'un, Allah jali azza wa jalla mugenda okudda. Baganda bange aya ekulaga nti kyonna kyosuubira nti mwogenda okuyita okufuna rizikiyo atali Allah tabaraka wa taala tekisobola. Omuntu yenna buli lwolowooza nti waliwo asobola okugaggawaza n'akuwa ebyobugagga atali Allah tabaraka wa taala, ako kaba kabonera akalaga nti tomanyi naki kigenda mu maaso mu nsi. Yagamba Allah mu Qur'an nti waka'ayyin min dabbati la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim. Waka'ayyin min dabba, bimeka mu biwuka, mu bisolo, mu binyonyi
la tahmilu rizqaha nga tebisobola kusitula riziki yabyo, tebisobola genda kukola, tebisobola genda kulima. Allahu yarzuquha, Allah subhanahu wa ta'ala yabigabirira, wa iyyakum, nam Allah yabagabirira. Lwaki Allah atugenti wa iyana, naffe Allah yatugabirira, kukulaga nti buli kintu kyonna ekiri mu nsi wano kiri wansi wa kugabirirwa kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Abantu bonna balowooza nti omuntu okufuna riziki alina kumala genda wa mulogo. Ekinyonyi kigenda wa mulogo ki akiwe riziki, ekisolo kigenda wa mulogo ki akiwe riziki, ekiwuka kigenda wa mulogo ki akiwe riziki. Waka'ayyi min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Bimeka bisolo, ebiwuka ebyewalula, ebinyonyi ebitambulira mu bbanga, ebitasobola kugenda kukola, Allahu yarzuquha, Allah yabigabirira, wa iyyakum, nammwe Allah yabagabirira, wa huwa as-sami'ul alim, Allah awulira ate mumanyi. Baganda bange, obukkiriza bw'abantu bugenze olw'okusuubira nti ebizibu bye balina ebingi abalogo bwe bateekeddwa okubimalawo, ne kibaako abalogo okweriisa enkuuli, ne bavaayo ne beerangirira ne basuubiza nti bamala ebizibu. Tewali muntu asobola kumalawo kizibu. Yagamba Allah mu Qur'an ekitiibwa, wa in min shay'in illa 'indana khaza'inuhu, tewali kintu kyonna mu bintu abantu bye mwagala okufuna mu nsi, yagamba Allah nti illa 'indana khaza'inuhu, okujjako nga nze nina amawanika gaakyo, wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, ekintu ekyo siyinza kukissa okujjako mu kiseera kyakyo ekigere ekimanyiddwa. Abeetaaga obugagga, abeetaaga visa, abeetaaga ezadde, abeetaaga ebintu byonna ebisigadde ebintu ebyensi. Wa in min shay'in illa 'indana khaza'inuhu, tewali kintu kyonna Allah agambye nti okujjako nga amawanika gaakyo gali gyali. Wama nunazziluhu, tasobola kussa bintu ebyo bye mwagala illa biqadarin ma'lum, okujjako ng'ekiseera ekituufu kituuse Allah kyawandiika. Temwonoonekerwa busiraamu bwammwe, temwonoonekerwa bukkiriza bwammwe. Abantu abasinga obungi ekibatwala ku ndagu, ne mutuuka okukola ebintu ebitakoleka, abantu basaddaaka abantu bannaabwe, abantu bakoze ebintu by'osobola okwewuunya, banoonya nsimbi, banoonya bugagga, banoonya mayumba malungi, gyagenda okusulamu ennaku bbiri ekyafa agiveemu, nakkiriza n'emwonoonekera obusiraamu. Baganda bange, omuntu yenna okusuubira nti waliwo omuntu munna asobola okumalira ekizibu kye, ekikolwa ekyo kyonoona obusiraamu bwo. Yagamba Allah mu Qur'an ekitiibwa, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, tewali kintu kyonna kitambula ku nsi kuno okujjako ng'okugabirirwa kwakyo kuli wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha, Allah yamanyi obunaabeera obutebenkerero bwakyo, wa mustawda'aha, n'obuddiro bwakyo. Tewali kintu kyonna naawe nga mwoli ampuza okujjako nga buli kye weetaaga mu nsi Allah yakirina. Omulogo si yakirina, omusabize si yakirina, omukubi w'ekitabo si yakirina, biri wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kyobulanga Allah tugenda fabtagu 'inda Allahi rizqa, buli muntu yenna yeetaaga okugabirirwa kunoonye wa Allah tabaraka wa ta'ala, wa'buduhu, Allah musinzi, washukuru lahu, mwebaze, Allah ajja kuwa riziki. Tewali muntu agaba mukisa. Abazze babeera mu njogera zange nabagamba ti baulama batugamba kye bayita albarakatu, kye bayita omukisa, kitegeezaamu nuzulu khairul ilahi, kitegeeza okukka kw'obulungi bwa Allah fi shay'in, ne bukka mu kintu, wa thubutuhu fihi, ne bukinyweramu. Kye bayita omukisa kitegeeza okukka kw'obulungi bwa Allah, ne bukka mu kintu, busobola okukka mu zadde, busobola okukka mu birundwa, busobola okukka mu birime, busobola okukka mu makaago. Obulungi bwa Allah busobola okukka mu maali yo kebeere nga ntono ne bunyweramu. Tewali mulogoye ebinaayina buyinza busobola genda wa Allah n'ajjayo obulungi n'abussa mu kintu.
abaloko bano be muwulira bannanga abeeranga ne mugenda gye bali ne boonoona eddiini yammwe bafere bagala kubabba era muteekwa okuvayo abo walimu ekyo mukyogereko mulabule abantu badde eri Allah waabwe yagabirira. Allah yali tasobola kuteeka abantu mu nsi muno ate naddira okugabirirwa kwabwe n'okumala ebizibu byabwe ekyo n'akissa mu mikono gy'abaddu banne. Nedda, Allah tabaraka wa ta'ala bw'amala okuteekawo ensi eno n'agiteekateeka n'engeri gy'egenda okutambula alina obusobozi obugigabirira kitekyetaaga kgenda wa mulugu. Yagamba Allah mu Qur'an, walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala ng'ayongera okutulaga nti Allah yagabirira, walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw, abantu yali ategeeza abantu b'omu Makka nti abantu abo senga bakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala ne babeera nga baamutya ne bamukkiriza Allah nga bw'ateekeddwa okukkirizibwa. Yagamba Allah lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi, yali bagguliddewo emiryango, yali bagguliddewo barakatin min as-sama, emikisa egiva waggulu n'emikisa egiva mu ttaka. Walakin kazzabu, wabula kye baakola ki? Baawakanye fa akhadnahum bima kanu yaksibun, kati Allah n'abakwatako olw'ebyo bye baakolanga. Bwabula batugamba nti ayyi law amanu biqulubihim imanan swadiqan, nti abantu bano senga bakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala obukkiriza obw'amazima, wasaddaqatuhu al-a'mal, kati obukkiriza buno obuli munda ne giberanga emirimu gye bakola gibukakasa. Wasta'amalu at-taqwa, ne bakozesa okutya Allah tabaraka wa ta'ala zahiran wa batinan, kungulu waabwe ne munda waabwe. Kungulu waabwe nga bukkiriza bwe buliyo na kutya Allah tabaraka wa ta'ala, wa bitaruki jami'a ma harrama Allah, ne baleka buli kintu kyonna Allah kiyaziiza. Lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi, Allah yali bagguliddewo emiryango gy'emikisa okuva mu magulu omusanvu, wakadhalika ne mu nsi ne babeera bulungi. Ne kibeera nga akaguwa akali wakati w'ebirungi bye twagala mu nsi okubifuna n'obutabifuna kali mu kukkiriza Allah tabaraka wa ta'ala na kubeera nga tumutya. So si genda kubasawo, so si kugenda ku balogo. Omuntu yenna asuubira okufuna ensimbi nti ajja zifuna ng'agenze ku mulogo, munnanga oba otengejjera busa. Omuntu yenna anoonya emikisa ng'oyagala okufuna obulungi mu nsi, buli kyokola kigende bulungi, ng'osuubira nti ogenda kukijja wa mulogo, munnanga omala biseera. Allah atugambye nti abantu b'omu Makka senga bakkiriza Allah biqulubihim, n'emitima gyabwe imanan swadiqan, obukkiriza obujjudde obulungi. Kati obukkiriza obwo ne bukakasibwa emirimu gyabwe gye bakola, ne beeyambisa okutya Allah tabaraka wa ta'ala okw'omunda ne kungulu, ne baleka buli kyonna Allah kye yabaziyiza. Allah yali bagguliddewo emikisa okuva mu magulu omusanvu ne mu nsi. Fa arsala as-samaa alayhim midraran, Allah yali basirizza enkuba okuva mu ggulu ng'efukumuka. Wa ambati lahum min al-ardi, Allah n'abeeranga abamezesa okuva mu ttaka ma bihi yaishuuna wa taishu, ebyo basobola okuwangaala nabyo n'ebyali badde biwangaalwako ebisolo byabwe. Bwe baagaana okutya Allah tabaraka wa ta'ala, ne bagaana okumukkiriza, ne bawangaalira ku bikolwa ebikyamu, baakeera enkyanga Allah abajjeemu emikisa. Kyova bange ensi eweddemu baraka. Emyonono gye bikomye okweyongera n'abantu obutadda wa Allah kimala, kyekivuddeko emikisa okuggwa mu nsi. Allah n'anyiga ensi n'agijjamu omukisa. Kati buli muntu yenna yeetaaga omukisa n'okuba obulungi n'okutuuka ku buli kyoyagala, oteekeddwa kudda wa Allah tabaraka wa ta'ala. Bw'atyo Allah bwe yagamba Allah fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Allah n'abakwata n'ababonereza n'ebyo bye baali nga bakola mu ngeri ki? Bil uqubati wal balaya. Allah n'abatuusaako ebibonerezo wal balaya n'emitawaana egy'enjawulo. Wa naza'u al barakati, Allah n'abeeranga yajja omukisa bye bakola. Wa kasratu al afati, endwadde ne zeeyongera n'emitawaana egy'enjawulo. Wa hiya bi ba'di jazaa'i a'malihim, ng'emitawaana ekyo ekigireese
kwe kusasulwa kw'ebikolwa byabwe ebikyamu osobola otya okufuna obulungi obwava ewa Allah tabaraka wa ta'ala ng'oli ku bwezi oli ku bubbi oli ku riba mulemedde ku byonoono ebyenjawulo bwe mubawo nti Allah tatufuddeeko ne mugenda mbarogo omuntu yenna yeetaaga okufuna obulungi obuva ewa Allah tabaraka wa ta'ala ateekwa kusembera wa Allah na mirimu emirungi baganda bange insha Allahu ta'ala bakubiriza nti omuntu yenna ayagala obulungi obuva ewa Allah tabaraka wa ta'ala ateekwa kubufuna na kukola mirimu mirungi ateekwa kubufuna na kukkiriza Allah tabaraka wa ta'ala na kumutya yagamba Allah mu sura al-Maida walau annahum aqamu at-taurata wal-injila yali agamba abayudaaya nti abantu abo senga bayimirizaawo Tawurata ekitabo ekyakka ku nabbi Musa ne bakikolerako nga bwe kiteekeddwa okukolerwako wal-injili n'ekitabo ekyakka ku nabbi Musa enjiri wama unzila ilayhim min rabbihim n'ekyo ekyakka okuva ewa Allah tabaraka wa ta'ala Allah ng'ategeeza mu Qur'an ayi aqamu biawamirihima amakulu ne bayimirizaawo ebiragiro ebyajjira mu Qur'an ebyajjira mu Tawurati n'enjiri wanawahihima n'ebiziizo ebyajjira mwebi amakulu ne beekwata ku biragiro ebyajjira mu Tawurati n'enjiri n'ebiziizo ebyajjira mu Tawurati n'enjiri ayi ne babeeranga abantu abo kama hassahum Allah ngabo yabakubiriza min iqamatiha okubanga abimirizaawo al-imanu bima nibaberanga babimirizaawo ngabo biteekeddwa okuyimirizibwawo mu ngeri eyo nga kike banoonyaamu min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga kibanoonyaamu mu kukkiriza Tawurati n'enjiri nga baagala balina kuyita mu ekyo basobole okukkiriza okutumwa kwa nabbi Muhammad ne Qur'ani kibagamba Allah nti abantu abo yali badde Allah la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim Allah yali baliisizza okuva waggulu waabwe ne wansi w'ebigere byabwe amakulu nti Allah yali badde abasize enkuba n'etonnya ebimera ne bimera abantu ne bakola ne bafuna essente buli muntu n'abeera bulungi ne balyanga tebalina mutawaana wabula kyebakola baagaana okukkiriza Allah tabaraka wa ta'ala ne bagaana okukkiriza Tawurati n'enjiri nga bweteekeddwa okukkirizibwa ne bagaana okugondera nabbi Muhammad ne Qur'an Allah n'akeera ekya n'abajjako omukisa kati baganda bange insha Allahu ta'ala mbakubiriza okubanga mudda wa Allah tabaraka wa ta'ala gye muteekeddwa okufuna obulungi tewali muntu yenna afuna bulungi okujjako obulungi bwa Allah tabaraka wa ta'ala na buli muntu yenna yeetaaga okuwona obubi okusaba okuwona obubi ayina kusaba Allah tabaraka wa ta'ala tateekeddwa genda ku balogo wadde ogenda ku basamize oba abakubi b'ebitabo Allah ye yekka agabirira ebitonde bye muteekeddwa abooluganda okukimanya ti Allah yagamba mu Qur'an ekitiibwa walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadari ma yasha'u senga Allah tabaraka wa ta'ala riziki yali ajanjuliza abaddu nga buli muntu bw'ayagala bakulu oyagala bukadde 10 nga Allah akuwa oyagala obukadde 5 nga Allah akuwa oyagala 10 nga Allah akuwa labaghaw fil ardi abantu bujemu bwali susse munsi walakin wabula yunazzilu biqadari ma yasha'u Allah sabuli muntu amuwe ekigero ekyo ye Allah kyaba yagadde omusiraamu nga Allah yakuwandiikako nti togenda kufuna sente mu nsi ogenda kuwangala ofuna 15 buli lunaku ne bw'oligenda ku mulogo atambulira ku nnyanja ogenda kuwangala oli mwavu kati lwaki ofiirwa obwavu bwo nga kyogenda okufuna mu nsi Allah yakirina lwaki ofiirwa obusiraamu bwo nga kyoyagala okutuukako Allah yakirina tuteekwa kudda wa Allah tabaraka wa ta'ala ye mukama waffe huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin Allah ye mugabirizi kati baganda bange insha Allah ta'ala ekindeesezza ebigambo bino okubyogerako waddenga okwogerako tekuyinza kujjayo bugazi bwabyo kubalaga nti ekimu ku bintu ebitwala abantu ku balogo n'abalogo okweyongeramu amaanyi okutuuka n'okweranga tekyalingawo abantu okuteeka amasabo ku makubo tekyalingawo abalogo tebeeranganga ekyo tekyalingawo naye ekireese abalogo okuvaayo okweranga nam ne batuuka n'okuteeka ebipande byabwe ku makubo lwakubeera nti baategeera nti abantu mwerabira Allah wamwe tabaraka wa ta'ala ne mubeeranga essuubi mwalijja ewa Allah ne mulissa bitonde binnammwe
nibakeera ekyo olwalo nga babagaggawalako omusajja oyina emitwalo 2 wali badde otetenkanya naago n'osaba Allah n'ateeka omukisa gyonna ogikwata n'ogiweeyo ew'omulogo n'agaggawala gwe n'osigala ng'oli mwavu nga tolina n'olwekyo insha Allah buluganda tubakubiriza okubeera nga mudde wa Allah tabaraka wa ta'ala yeye kajjo okubagabirira bakadde baffe abakulembera abantu ku bitundu tubasaba insha Allah ta'ala musomo gw'okusomesa abantu okukuuma enzikiriza mubasomesa enzikiriza babeere nga bagikuuma omuntu toyina kintu kyoyina mu nsi muno kyogenda kuba nakyo mu nsi muno nga kya mugaso ng'okuba n'enzikiriza ennamu Allah yagamba mu Qur'ani ti yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim yali akona qiyama tiwerunaku omwana lwatagenda kugassa mukadde we nemali lwatagenda kugassa muntu yenna illa man ata Allah okujjako yaligende wa Allah tabaraka wa ta'ala biqalbin salim ng'alina omutima nga mulamu tewali kintu kikuuma mutima gwa muntu nga mulamu okujjako ekikuuma omutima gw'omuntu nga mulamu guteekwa okuba nga gulina enzikirizanga nnamu kati emaali gy'oyagala okubeera nayo nga nyingi Allah gambye tegenda kukugasa abaana be weetaaga nga bangi tebagenda kukugasa ekigenda okukugasa kyekyo gwe mutima omulamu kati kino ekigenda okuzza omutima gwe wa Allah tabaraka wa ta'ala nga mulamu nayo nga yenzikirizayo ate okikutta okiweeyo osobole okufuna ekyo ate ekitagenda kukugasa abooluganda temwonoona nzikiriza yammwe lwakwagala bya bugagga temwonoona nzikiriza yammwe lwakwagala baana muteekeddwa okukakasa nti ekibbeeyi kye mulinawo kye musigaza kyokka ng'ekyo Allah kyabaagalamu era nga kyagenda okubabuuzaako yenzikiriza ennamu etaalimu shiriki yenna etaalimu bid'a yonna abo abasajja be mulaba ku by'ebitabo bayaaye babbi baagala bagaggawalako wakadhalika n'abo abeeranga nti basawo bakinnansi omuntu yenna omugezi alimu amagezi agategeera ateekwa kubeera ng'obwetaavu abuzza wa Allah tabaraka wa ta'ala buli lwoddira obwetaavu bwo n'obuzza eri ekitonde kyonna yagamba omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam Allah akulega n'osigala ng'obonaabona n'osigala ng'ekitonde tekikumalidde bwetaavu bwo ate nga ne Allah akusudde n'olwekyo insha Allah ta'ala tuwaayo okuvumirira omukyalo oyo agenda yeera ng'abeera ennateete ng'akunga abantu abagamba mbu simanyi asabira abantu emikisa ayamba abantu okufuna visa ayamba abaana simanyi okuyita ebibuuzo agaba enzadde agaba emikisa simanyi atebenkeza amaka oyo omukyala temuwuliza bigambo bye era tusaba insha Allahu ta'ala bakadde baffe abawali muveeyo mulabula abantu kyomuntu yenna ajjira mu kifaananyi ekyo aba mubi nnyo n'okusinga omukaafiri lwaki nti ye asinziira mu busiraamu bwennyini n'atandika okukola ebikolwa ebityoboola amateeka g'obusiraamu n'obusiraamu abantu bali balowooza nti oba oli awo eyo entegeera entuufu ey'obusiraamu so nga nkyamu oyo omukyala ateekwa okubeera ng'ekyo ekikolwa akikomya era abeere nga yeenenyadde wa Allah tabaraka ta'ala kireke bw'abeera nga yembeera kwafiiridde Allah ajja kubeera ng'amwokya omuliro n'abantu bonna abagendayo Allah ajja kubookya omuliro muteekwa kudda wa Allah tabaraka wa ta'ala nakulongoosanga Allah bw'atugambye walau anna ahla alqura amanu wattaqaw abantu ba Makka senga bakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala imanan sadiqan nga bakkiriza Allah n'obukkiriza nga bw'amazima wasta'amalu taqwa ne bakosa okutya Allah tabaraka wa ta'ala okwokungulu ne munda yagamba Allah tabaraka wa ta'ala yafatahna alaihim barakatin minas samai yali babunduguddeko emikisa nga giba mu ggulu ne gikka mu nsi buli kyoyagala munnange n'obeera ng'okifuna kati insha Allahu ta'ala tubasaba oluganda mubeere nga muleka abalugo temugenda gye bali bavumirirwe bakyayibwe babeere nga bavoolwa buli mutu yenna gwe mutegedde nga musiraamu ayina erinnya ery'ekiwalabu ery'obusiraamu ng'asula ku kyalo okwammwe oba yeerimbika mu kusoma dduwa osimanyi bano bankuba kitabu enzijanjaba y'enkyamu mubaboole bwe bafa temubaziika bwe bafiirwa temubaziikirako bwe balwala temubalambula bakyamu batta ekifaananyi ky'obusiraamu boonoona enzikiriza z'abantu baboolwe bwe mutegeera mu kitundu nti gyali mumulangirire mu muzikiti nti oyo omukyamu alina entegeera nkyamu bw'omusanga mu kkubo tomubuuza tomuwa salaamu mubaboolere ddala olw'ensonga nti baguddewo enkola ey'okwonoona ekitiibwa ky'obusiraamu n'okukitta n'okukimalamu amaanyi n'okujja abantu ku Allah waabwe babeere nga bazza omuntu oyo eribo
ومع ذلك نغتبين مغاسو غنابو رغاندا ان شاء الله تعالى بسبا مديوا الله تبارك وتعالى يا نبي مواغرا يمغغا الله يغاما مقران ايستيوات يا ايها الناس ابانge bantumwe antumul fuqara'u ila Allah memuli bavu nyote mwinake mwineri Allah wallahu huwal ghaniyul hamid Allah yemugagga yatenderezebwa tewali kitonde kigagga mu nsi muno ebitonde byonna byabo buli kitonde kyetaavu bwe kibange ekitonde kyetaavu tewali kitonde kisobola kumala bwetaavu bwa kinnaakyo ayina obuyinza n'obusobozi male ebyetaago byafa abooluganda ya Allah tabaraka wa taala mudde gyali Allah mweteefuteefu okubamalira ebyetaago byammwe singa mulongoosezza ne mumusaba ne mutamugattako kintu kirala kyonna ne mudda ku sunna za nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.